I can say with my full chest that emyaka ebiri gye namala n'emmese, like yali muntu wanjawulo nnyo, yali muntu musanyufu to the extent that tewamanyanga ddi lwanyiza oba lwali omusanyufu. He was always joking. Olumu twayombanga ne mugamba simanya ddi lwoba serious, simanya ddi lwoba osaaga. Naye nga bw'omanya nti buli muntu ayogera kyayagala, more especially with, you know, this era that we are living in, for views and likes, ne batamanya nti ebimu bye baba boogera birina bye bakosa. Famire z'ono omusajja zikosebwa olw'ebintu ebyayogerwa bitaali bituufu, naye ba YouTubers abali wano, ba bloggers, ba journalists, bw'oba oyagala okufulumya any kind of information, please reach out to the right people. Bakuwa information gy'oba weetaaga than spreading, you know, false information ate neekomekerera ng'erumya abantu abakwatako oyo omuntu. Tekiba kya bwenkanya eri abantu abalumizibwa, eri abantu abakosebwa. Omwami ono abadde ayina abaana, ebintu ebimu bye balaba nga bitambula ku mikutu bigenda kusigala ku bwongo bw'abano abaana. So please mbadde mbasaba n'obwetoowaze obungi ennyo, bw'obanga olina information yonna gy'oyagala okufulumya, don't just put information out there gy'otamanyi butuufu bwayo. Omwami mmese kunze abadde Abdukarim Mpire lwansonga yali yasiramuka. So oba owakana oba towakana, that's between him and me and God. So I'm telling you what was there. Rakubanza yali naye for the past 2 years. So sigenda kudda mu biwanvu nnyo. Mmese teyali mulwadde, saabadde talina stress. Omuntu bw'eba etuuse, I guess ne bw'oba toli mulwadde, ne bw'oba lwakuba abadde nga ajiminga, abadde nga alya bulungi nga tamala gali alya byasanze, naye olunaku lumu yakomawo ewaka olunaku lumu akomawo ewaka ava okukola. Like the previous night twalina abagenyi ewaka, simanyi oba alinga eyali atusiibula. Twalina abagenyi ewaka, najja n'aŋŋamba, yankubira essimu before n'aŋŋamba nti sigenda kulya sapa, lwakuba bwe yalyanga lunch teyalyanga sapa, bwe yalyanga sapa teyalyanga lunch, lwakuba yagambanga nti I'm watching my weight. So bw'akomawo ewaka twalinawo abagenyi, twalinawo omugenyi yali omu, then n'abalala abantu betuwangaala nabo, okulaga nti mmese yali muntu musanyufu. Eva nga n'ab'omu nnyumba bw'aba taliiwo, ennyumba ebeera nsirifu oba ennyumba ebanga etaliimu bantu. So bw'akomawo ewaka bw'atuuka ku mulyango, nali mu nnyumba nga nfumba, yali aŋŋambye nfumbira caayi lwakuba sigenda kulya, nja kunywa caayi yekka, ne mufumbira caayi. So bw'akomawo yatuuka ku mulyango, bw'atuuka ku mulyango n'atoola salaamu. Bwe yamala okutoola salaamu n'atandika okwogerera waggulu nti alina akagambo ke yateranga okukozesa, bakabulaza mwenna mwemuli biki biki, n'awoganira waggulu nnyo. Kati omugenyi kyava mbuuza, nali baliwo omugenyi n'ambuuza nti bannaaye tulumbiddwa wabaddewo ki? Ne mugamba oyo gwe bayita Mmese Bontwe, n'agamba oyo omusajja takulanga. Ne mugamba obwe bulamu bwe tuwangaaliramu wano mu nnyumba eno.
twaliwo ffenna mu nnyumba watch movie n'omugenyi yaliwo n'abalala ab'omu nnyumba ne tubeerawo awo ne tunyumya kwegamba alinga yali agamba nti enkya nyinza obutabaawo oba alinga yali asiibula. Bwe twamala enkeera yali agenda kukeera kukola n'aŋŋamba nti tugende twebake obudde bugenze. Ne tugenda ne twebaka ne mubuuza omaze okusaala Isha? N'aŋŋamba nvudde ku airport nga nsadde. Ne tugenda ne twebaka. Waggwako ndooza nakibadde eddakiika nga 3. N'asituka n'agenda okukozesa restroom. Kyava akomawo n'aŋŋamba nti akantu k'omukifuba, nina akantu mu kifuba kannuma. Ne mugamba n'aŋŋamba ndeeterayo ku mazzi g'okunywa. Ne nziruka ne muleetera amazzi g'okunywa. Akantu ako kaali nga kamukwata ne kamuvaako ne kamukwata ne kamuvaako, naye nga bw'omanyi eby'abasajja tebafaayo okufuna bujjanjabi, tebafaayo okugenda kukebeza. Bwe kamukwata nga ne kamuvaako ng'agamba nja kukebeza, nja kugenda dokita balabe kyekiriwo. Munansonyiwa nengenda ne muleetera amazzi g'okunywa. Bwe muleetera amazzi g'okunywa n'aganywa. Omuntu nga bw'okwata ecupa y'amazzi bw'oti, ecupa teyaddamu kumuva mu ngalo. Ne mugyamu ecupa y'amazzi mu ngalo. Kati nga bw'okyuka nti owumuze ekintu ebbali omuntu n'omuggyako amaaso for just a split second, ngenda okudda okukyuka okutunula ku sayidi we yali ng'omuntu alinga asika omukka. So nze saamanya nti yali asika mukka lwakuba sirabangako omuntu afa. So nendooza nze nti oba amazzi gaali gamulakidde. Nengenda waliwo brother wange gwe tuwangaala naye, nenziruka ne muyita ne mugamba jangu olabe waliwo ekitali kituufu ku mmese. Najjanga adduka. Musajja wattu naye yali tamanyi kikiddako, naye yamulaba n'amusobera n'agamba Aisha ky'oba okola kubira 911. Nenkubira 911. Lwaki mbagamba bino? Njagala nzigyewo rumors ezigamba nti mmese yafa stress. Njagala nzigyewo rumors ezigamba nti kwegamba mufune information entuufu okuva ku muntu omutuufu eyaliwo ng'omuntu afa. So bwe mpita brother wange najja n'aŋŋamba kubira 911. Nenkubira 911 ne bambuuza gweyeetaga obuyambi, ne mbagamba no, omwami wange ali bwati ne bwati, like you know, tayinza kussa, afuna obuzibu okussa. Of course balina ebibuuzo bye bakubuuza, kitandise ddi, abadde akola ki, yeebase, bw'asituka kyeyongera, bw'atuula kyeyongera. Ne ngamba omuntu eyali on the other line ne mugamba, can you stop asking so many questions and get here? Mba nkyali naye ku ssimu roughly kyatwala eddakiika 3. Mba nkyali naye ku ssimu ne mpulira akadde k'oluggi nga batuuse. Ne bajja ne bamukolako first aid, ne bamukolako ebyali byetaagisa, naye balinga bantu bana. Naye okuva ku facial expressions ze baali bakola kyali kiraga nti ono omuntu alabika akoze eki, ono omuntu alabika afudde, naye tebaakitulaga. Ne batugamba nti kyemunaakola mutugoberere mu ddwaliro. Ne mbagamba lwaki sijja naye mu ambulance, lwakuba nze sisobola kuvuga right now. Ne bagamba batosobola kuvuga, brother wa kuvuga akuleete.
brother wange n'avuga n'antwala mu ddwaliro ne tumugoberera tutuukayo ne batutuuza mu kasenge ne batugamba nti mulindeko tugenda babuulira dokita agenda kufuluma ababuulire ki ekiriwo. Dokita n'alwawo nga mbeera mbuuza brother wange lwaki baluddeyo nga ngamba omanyi ng'omuntu buli omu ateekawo ekye nga ngamba engeri gye baluddeyo balayika gye bali bamukolako beera mugumu ate singa babakwanguwayo kibadde kijja kulaga nti balemeddwa. So nange nembeera mugumu. After like 30 minutes doctor yavaayo najja, yali doctor, chaplain ne social worker ne bajja mu kasenge baali basatu mwe twali tutudde ne baggalawo ne batubuuza do you want something to drink? Ne tubagamba no, mutubuulire ki ekituuse ku muntu waffe, mumustabilizinze, do you need to keep him here? Doctor nadda mu kutubuulira ebintu bingi ne tumugamba, nze mwenyini ne mugamba can you please get straight to the point otubuulire. We lost him. Awe nakoma okutegeera lwakuba omuntu nali naye eddakiika nga 4 or an hour ago ng'ali bulungi nga talina kimuluma ng'akantu akamukwata ke kazenga kamukwata n'amira akaweke n'atereera oba n'anywa amazzi n'atereera oba n'ajiiminga n'atereera. Dokita namugamba mu Luganda ne mugamba naawe olimba, yali dokita muzungu lwakuba like nali mpunze nga simanyi kiddako. N'agamba brother wange namugamba oyinza okukakanya sister wo. So brother wange n'agamba Aisha katule tuwulire dokita kyatugamba. Kwe kumugamba nti tuyinza okumulaba. Dokita n'agamba yeah, you have only 2 hours with him. So ngamba brother wange tugende tumulabe, nze nkuza okutuuka wano nga sirabangako ku mayiti oba muntu mufu. Naye awe namanyira nti engombe egamba nti nanyini mufu yakwata awawunya ntuufu. Simanyi buvumu bwe najja kuyingira mu kasenge omwali mmese nga yeebasaawo ku buliri. Brother wange n'atya okuyingiramu yajja ngobererako emabega ne mugamba gwoba togenda kungoberera nze kangende.